nange nakirowoozezaako gwe mutunono mukama ensi namusere munono mukama tulabe nange ekirowoozezaako olaba kyokola akaana kata akubamu gwe binnya ebyo mwana kirabe kiragana kubamu mwana jako omwana yankuwa labayo can you imagine? Amazima ebintu ebyo si birungi. Mazima ga Katonda omwana gw'obeera otidde future. Nze nange ennaku enkwata kale bo abamu batera kubeera abalwadde ebyaddala n'osanga omukazi bambi ng'ali ku street n'akaana akato oluusi ye asabiriza ng'oluusi akaana ko kalamu naye ng'alina okubeera nakaawo okusobola osabiriza olumu bambi ng'omwana mulwadde ono omwana obeera omutidde future. Mazima ga Katonda alina kuzannya alina kukomawo n'abuukabuuka ddadi andeeteddeyo either ka ice cream ne we kaba ka 10 kakabeere ka soda kyonna kyonna ky'obeera omuleetedde alina kukomawo bambi n'asanyuka ne kati kwegyo emyaka ye atandise omwana okubeera nga akulabirira kubanga kati omwana yakola watali omutaddeko ekintu kiringa kindaazi obugize wooti eriiso lye musajja wattu wa mukazi wattu eriiso lizibya alabisaako limu future ye obulamu bwe ng'omwana bw'obeera otataaganyiza sente tuzaagane Mukama Katonda atukingiriza obwavu ya Rabbi. Mukama Katonda atukingiriza obwavu kintu kibi nnyonnyo ku nsi ya Katonda. Obwavu kintu kibi nnyo ku nsi ya Katonda eno nga gye nkomiza obwavu kibi.